wewa wagulumizibwenga nnyo mukama Katonda waffe awebwenga ekitiibwa. Amawanga gonnaga musinze nga munimizaago wewaawo. Ono kabona maanyi ga jembe jeno kabona w'omutonzi nzaalwa ye kocheno erakai musajja munnalwanda nnyo. Era ndi musajja mutabani wa Namayanja ab'omutima mwenna mwenna nga muli bakyala kale nze sibevuunikako era abaami mubeera bakkojjange omutima gwaffe guno omuyanja wewaawo ekiddo kino ky'olaba mu maaso go ekiddo ekyo tukiyita Gogombe Gogombe naye abalala bakiyita bigalo ndowooza eno mu Buganda mukiyita bigalo ekiddo ekyo kya ttabbu nnyo ekidde ekyo tekiraba ku ddogo lyonna ne begaba majinni ne begaba mayembe gano agakifaalu we kisimbe ewaka ontegedde bulungi ekiddo kino basenkulu mwakola embuga zammwe naye nakugamba basenkulu abasinga obungi mulina embuga naye nga bajjajja ababatuulako oba abavalamulirako nga ekyamazima matuufu tibalaba omukyala n'ava gy'avudde nga yagenze mu nsonga najja n'ayingira mu ssabo lyo okitegeera nga jjajja tasobola kumulaba nti maama otudde ovaawo oli mu nsonga awo nakuleetera eddagala lya kamunye osobole ye ensonga okugisaanyawo nti bw'avaawo kwata kamunyooli gwe wajjemu pawuda mu mansirewo yera obubi bwonna bwonna obukyafu kakica gwanaaba aleseewo yenna yenna ojja kuba omugyewo kakati ono Gogombe ono waliwo abantu abatakkirizibwa kutuuka mu ssabo waliwo abantu abatakkirizibwa kutuuka mu mbuga ng'agenda kutuuka mu mbuga agisiraanye abantu abatakkirizibwa kutuuka mu mbuga be baliwa be bano naddala bano abantu abali abantu omuntu ng'ali abantu omuntu ng'ali abafunga musezi oyo tomuteekanga mu mbuga muganda nga enkubuulidde embuga eyo yonna yonna ojja kuba ogisiraanyizza ojja kuba ogisaanyizzaawo ebiseera ebisinga bizinesi zammwe mwe muzita nga muziyingizaamu abantu okitegeera bizinensi yonna omuntu alina kukoma bweru n'akoma ku kawunta muwe kiyeetaaga bw'aba yeetaaga kwambala mu lugoye okitegedde bulungi akasenge k'ogenda okumwambalizaamu kakasa nti kakansiddwa omwetango oba wafunye eddagala liri nakugaali bayita maanyi ga jjembe oba wafunye eddagala liri lye bayita mununula oba wafunye entaakwa nakugamba tuguyita omwakwa ogwo bwagenda okwambalira kansira yo awo tajja kuwatta bwafuluma bwati buli waayise awo nawo kansira wo ontegedde bulungi kati abantu abali kaga ku lubero agapali abo bayina kukoma bweru wa mbuga okitegeera bulungi era ng'akafuuka abwe kateekebwawo awo we bakoma oba waliwo omuyembo ba wazimbawo kigango awo waakoma w'ogenda okumukolerako tomuyitira mmandwayo tomukolako kintu kyonna kumuteeka walala era oyo bw'atuuka alina okunaaba ekiddo kino kigogombe era oyo kuba jjajjaawo aba yakulaga nti oyo bw'ajja bwe batyo babeera bwe bati jjajja aba yakikulaga onfuna bulungi anti tusamira tulika amaanyi kati amaanyi gaba gakikulaga oyo bw'aba agenda kujja mu mbuga ajja n'ekidomola ontegedde bulungi ajja n'ekidomola amazzi ago gakimwa n'ekidomola ekipya ekitakolangako mulimu gwonna era gakimwa buziba w'ennyanja tetufaayo oba ennyanja etabanguse oba tetabanguse gwe genda ogakima ebuziba eri era bw'otuuka ebuziba okolayo omukolo oguleeta amazzi ogenda n'amatu g'emmwanyana ontegedde bulungi ogenda n'ennusu bina kikumi kikumi jjegejege ontegedde bulungi bibiri obisula ku kkono bibiri n'obisula ku ddyo amatu galiyo gasumulula obwayi bwonna n'ogaba emmwanyi munaana ebuvanjuba ne bugwanjuba obukiika ddyo n'ekkono bonna n'obagabira ne weegayirira emyoyo egyo egifugira ku mazzi omuli jjajjaffe Kiwanuka ow'obutonzi omuli jjajjaffe Musoke ow'obutonzi omuli jjajjaffe Kitinda ow'obutonzi omuli omusambwa kubanga oba ogenzeyo ewaabwe waagwo Mukasa ogwo musambwa gw'essese omuli Wannema Kiwanuka ne Musoke abo ab'essese
abesesa abo kubanga obo genze mu kitundu kyabwe era obo lino okubeegayirira kubanga abo bowe bafugira era n'olulyo lwabwe n'ababasamirira bawusese ntegerekese bulungi ne bakukkiriza ne bakuwa obuyinza n'amazaago g'osobola okudda nago ekidomola ekyo oyo agenda okujja okimuyiira ku mutwe kyonna ne kimuggwerako n'engoye nga tazijjeemu n'atotobala kati mukoko oyo amukulukutako amukulukuseeko agabamba aga gasiraane gonna gonna ge yajja nago obutagaleka wano wuwo ate ne ge yajja nago agamutulugunya gwe nagenda okukolwako omukolo ogwo agabamba gaba gaakulemerako agakolobero gonna ogatambuzizza galemye ontegedde bulungi nga bakikumalirako ekyo ekyamazzi g'ennyanja ofunye bulungi era baba bayenzewo akadomola ka liita ttaano ontegera bulungi liita ttaano eyo eba basooka kuyira ddagala liri Gogombe nti lino ono Gogombe nsabango gomboleko embeera yonna yonna biikasibi byonna byonna agavuma agakolobero gonna gonna aganneetimbye agasannamu agateega n'obusezi bonna bonna obuntambulirako okitegedde bulungi nga alyeyira okuva ku mutwe yenna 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 kati bw'amaliriza okulyeyira olwo n'alyokazaako amazzi gali mukoko yakulukuseewo akokoolewo ayitibwa mukoka kukokoolawo ago gonna agapali agasannamu agavume n'agateega naawe atazze mu mbuga alina ogukolobero gonna gonna nga gwakulemerako onfunye bulungi genda onoonye genda ononye ekifo ky'otagenda kuddamu kuyitamu oba waliyo masanganzira oba waliyo kiswa ekifulufu oba akafo konna konna koona afuna akanyeenyo akatagenda kulabibwamu naawe genda weetaaseeko embeera ng'okozesa ekiddo kino kigogombe kikugogomboleko nti ono Gogombe nsabango gomboleko buli kakikya yenna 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 eyanneesibako naye mmwe abasinga mukiyita bigalo ono kabona Manyiga Jembe General kabona w'omutonzi nga bulijjo nsaba tuteeke mu nkola era tutandike okwejjanjaba weewaawo video eno tugikompressinga bulungi totya kulaba video yaffe gwe video yonna yonna gy'olaba ng'esukka mu ddakiika ennya esukka mu ddakiika essatu kasita tebanga erimu ebyokukulaga nti muddo bweguti gufaanana bweguti tugikompressinga okugituusa ku data o MB 5 osobola ogirabira ku MB 5 osobola ogirabira ku MB 8 MB 30 MB 30 tezimalawo nusu lukumi bw'obozi gula kati kiki ntegeeza nti video yonna gy'onaalaba eri wansi wa ddakiika 25, 30, 40 eyo oba osobola ogirabira ku data w'eddakiika omuna gundi data we wa MB 8 MB 5 MB 4 MB 10 okitegeera mpaka ku 7 oba 10 awo naye ezo ez'ekikumi ez'ensanvu ziba zirimu bye tubalaga nga tetwagala kubijjako gindi mutindo kuba bujyokoma okugikompressinga omutindo guli guwewuko bw'oba tulina kye tukulaga nti ddagala oba tosobola ddiraba bulungi naye n'ey'ebigambo nga kati gye njogera eno totya gwe MB 5 zijja kugiraba oba 8 weeza nnyo bweza ddala weewaawo agulumizibwenga nnyo Mukama Katonda waffe aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinze nga munimi zaago weewaawo ono kabona Maanyiga Jembe General kabona w'omutonzi nzaalwa y'ekkooki eno e Rakai musajja munnalwanda nnyo era ndi musajja mutabani wa